Sebo zebale. Kale sebo. Nawe jebale sebo. Oli amawulire. Ndi wa amawulire ndi munnamawulire nnyo. Bitambula bulungi. Kampuni ya TV wo tumulaba. Sebo. Nesimye nnyo. Uyina kakazi eri ebabasula mugambo. Abogera ebigambo by'okumukumu. Ngazigamba sebo. Andi omanyi omulimu gw'amawulire guno. Tugusoma. Kati musoma kuwonokosa. Ebyaddala. Kati sebo. Waliyo amawulire zenzagala kumanya. Mawulire kyoba. NTV. Sebo. Bakugobye ku parliament. Siwe siri? Bwe kiri. Kati bazigobye. Sebo. Si ezinamwe mubeera tiimu bwati. Tuli tiimu emu. Tiimu nnene. Yes. Kati abo bannaffe abo abagobye. Kati bazigobye ku parliament. Sebo. Naye amawulire zigamba. Tigwe n'endala zisigadde kayitawo buyisi. Andi ffe kituyisaawo buyisi. Ffe tebaatugobye lwa nsonga nti ffe tuli bantu balamu tugoberera Sokoleke NTV ne Monitor bwe baziganye kuyingira mbadde ngamba tiimu waaka namwe kaaliganye kunyingira. Anti ekyo kyandibaddewo naye nga kisinzira okolera wa. Ani sokoneke. Kati ye ya NTV ensonga sibagoba. Anti ensonga eriwo. Tezisinika. Bo tebasirika. Zinyogera bigambo. Boogera buli kati kinganga wano bakole amawulire gana gagunde. Gundi bayimuyisiza wano positive avuganyizidwa ebyo. Abebukedya. Bakola ne bayingira ddala munda. Naye mmwe tayingira. Ate ffe ekinyawo kye tuyina tiwaba waakazze. Tukalya. Sokoneke. Sebo. Bano tebayagala kunya muwogo. Tebaagala kyo. Munya ne sweet n'ebisusa. Kyobula ffe otwa tunyuse. Tuddayo tulinye batuvuga ntuvuga. Mwesirika. Ffe tusirika tetwogerayogera ne bano bannaffe boogera ne bayingira ddala ne munda. Ne zibikula. Ndoza z'ensonga ze zimwe zabaganyisizza. Yeeyo. Sebo. Oli nsiru. Siri musiru sebo. Wagenda kusaka mawulire oba wagenda kunya? Anti oli sino. Nedda siri musiru. Tuwa amawulire nga katuufu. Anti gemba nfulumiza nagugaba muto.